Abantu mukagga bafiridde wali mu nnyanja Nalubale songa tabalala bayitirivu babuse n'ebisago. Maulana ne mukyala we omukyala agamba nkoye okuntuntuza sirika goma kalubendera songa ate mmwe abali e Bulaaya muwulirize ku nkyukakyuka za passport. Bebino bikutuusaako Joel Ssenyonyi munanga tabukidde wali mu Parliament y'eggwanga Uganda songa ki ngenda kubanjikuwa olunaku lwaleero omulambo gwa Jacob Lokoli olonyero gutwalidde mu Parliament songa ate ne Vinka omuyembe Vinka ayongedde maso n'okukola contract wali mu Swans Avenue nkutegeezezaako mukwano gwange nti olunaku olwaleero omulambo gwa Jacob Lokoli olonyero gutwalidde mu Parliament okusobola okuba nti gukubwako ebise vannyuma nsoko okwebaza mwe mwena ba subscribers ba street ba king ne ba queen nti kyemukola kyamanyi temujjangaoko mbebaza nnyo mbebaliza ddala nsaba Dunda Lugaba bampere kimusinga okwagala eryatanaba kuba ntyo subscribinga mukwano gena maso subscribinga ku mukutu gwaffe ojja kuba ofuna notification ku buli guli eryetukola wano mu ggwanga Uganda mu buli kanyomero mbagala nnyo mbagalira ddala temujjangaoko katutandikira wano ne passport z'olunaku gye bafuddeko government y'eggwanga Uganda yagenda maso n'okuba nti eyisa nsalesale wa passport ezifaananako nga bw'oziraba oba okuli Republic of Uganda passport mukwano gwange yayisa nsalesale waazo era nga yabadde ya lunaku lwaggulo kigambibwa mbu oyo yenna ali emitala w'amawanga oba nga wafulumamu eggwanga Uganda ng'okyalina passport enkadde bakusabye ne sekusaba okyayinza okuba nga ogikozesa as per now wabula bwe tuba tugenda maaso ng'okomye mu ggwanga Uganda bakusabye osobole okuba nti ofuna akatabo ka passport akapya akaliko East African Community nga bw'okalaba East African Community Republic of Uganda ya passport mpya egenze maso n'okuba nti efulumizibwa wano mu ggwanga Uganda era ekkirizibwa okuba nti ekozesebwa wano na wali ali mu Uganda genda maso n'okuba ng'ogikyusa so bwe tuvaako kusaidya passport ono ye mubaka wanakawa West ng'amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi mukwano gwange yatabukidde wali mu Parliament y'eggwanga mukwano gwange ku nsonga ki kigambibwa mbo musajja mukulu ono yagambye government oba yatabukidde abo n'abali mu buyinza okulekerawo okuba nti mukwano gwange balekerawo obubbi balekerawo obulyake obukenuzi ssaako n'obuli bw'enguzi mukwano gwange kubanga eggwanga lyetu Uganda lyetaaga enkulaakulana eggwanga Uganda lyetaaga emiti emiti ekisobola okuba nti ligivuga ku nsonga ki kubanga b'abantu abakulu bategedde okuba nti mukwano gwange basomesa emiti emito ku nsonga y'okufuga eggwanga Uganda bigambo bya Joel Ssenyonyi bwe tuvaako eyo nakutegeezezaako nti olunaku olwaleero omubiri gw'omubaka munnange oba abadde speaker wa Parliament Jacob Lokoli Oulanyah legutwalibwa waliri mu Parliament y'eggwanga Uganda okubwako ebise vannyuma wabula boogedde ebigambo biyitirivu nnyo mukwano gwange ebireetera okujjukira omusajja mukulu oyo amanyiddwa nga Jacob Lokoli Oulanyah era nga n'omukulu oba eyali omumyuka we Anita Among'i alabiddwako ng'ayoza ku munye so nga si byo byokka mukwano gwange kigambibwa mbu olunaku olwaliro omubiri gwe yali speaker wa Jacob wa speaker of Parliament Jacob Lokoli Oulanyah alugenda okuba nti gutwalibwa wali eri mukwano gwange Mwamuro district obooli awo emikolo gye gigenda okubanga gikwajjirwa egisinga kawo mukwano gwange nebase nnyo nense kwebaza erigwe wenna subscribe ngoberera webale nnyo webalire ddala byokola by'amaanyi atanaba kuba nti osubscribinga gena maso subscribing e mukwano gwange ojja kuba funa notification mu buli kimu kyetukola mu ggwanga lyetu Uganda katweyongereyo n'amawulire mukwano gwange muganda wange kigambibwa nti musajja mukulu n'ayogeddwako ebirungi biyitirivu nga bw'omanyi nti mukwano gwange Dr. Jose Chameleone yalukuba nti basima ogenze ate nga mu butuufu gwe wenna bw'ovaayo n'oyogerera omugenzi ebikyamu obaolyawo obaolika akatwewungu kubanga mukwano gwange oli aba takyayinaza bwe tuvaako ku saidi eyo ono ye musajja mukulu amanyi nga Maulana olunaku olwaliro mukyala basobodde okuba nti alabikubwako mu butambi bwaffe ng'agamba akoye ogusajja guno okuba nti gugenda maaso n'okuba nti gumufuula akagomo ka lubendera gumufudde engalabi gumufudde embuto buli lwadda buli lwakomawo ewaka ye kwatuukira gwatuntuza buli lwadda munnange ye gwafuula omuyombi gwasongezaako ennwe gwasongezaako emimwa kale tuvumirira ne sekuvumirira ekikolo ekyogenda maaso n'okuba nti mukuba abakyala jjukira abakyala
beba nakazadde begwanga abachala munange ye Uganda empya abachala bebasobola okufuula enseno okusobola okuba nti yeeyongerayo mu maaso nga mulimu emiti emito anti bagamba emiti emito gye giggumiza ekibira kale gwe musajja mukulu Maulana tukuvumirira ne sekuvumirira era nga tusaba abo bannabe kikwatako ku nsonga y'okuba nti munnange abakyala babeera ne beetu lyabwe bakwateko ng'obuyinza bwe bulagira bwe tufaako ku saidi eyo mukwano gwange tulina amawulire mangi nnyo amawuli mayitirivu nnyo kamalanga mamuli nakyalo ono amanyiddwa nga vinka vinka gye buvuddeko mukwano gwange azenga ayimbira mu kibiina kya Swans Avenue nga mwe muli ne munne amanyiddwa nga wininwaje saako n'abalala bayitirivu nnyo besobola okubanga menyaamenya olunaku olwaleero wabula kigambibwa mbu olunaku olwaleero agali mu nkulu oba agali kuyosha ye mukyala mukulu ono amanyiddwa nga vinka agenze maaso n'okuba nti akola contract oba addamu okuba nti azza bujja contract ye ne Swans Avenue okuba nti agenda maaso n'okuba nga agiweereza okusinziira nga ye bw'alaba bwe tuvaako ku side ya mawule ge tulina agenda ku mukwano gwange ge g'abantu munnanga abantu mukaga bagenze maaso n'okuba nti bakulukuta gye batambuliza obugongongo bwato obanga bafiira wali eri munnange mu nnyanja Nalubaale nsonga ki baviiriddeko tu okuba nti munnange abantu mukaga batobaluzinga obulamu mu nnyanja Nalubaale biibi n'okuba nti mbikuwa kigambibwa mbu abantu bano baadde baseeyeeyo ku nnyanja Nalubaale nga baviira wali eri ebuvuma obanga baviira wali eri ekiyindi nga badda buvuma sorry baadde badda buvuma yes ng'empewo etafubutuse oba etategerese gye waji yavudde bwetyo bwe yazze n'ekuba eryato ng'abakulu bano baadde banoonya emiti okusobola okuba nti munnange bagenda maaso n'okuba nti bazimba boa hall Boahol usaidiye buvuma mukwano gwange nate basobodde okuba nti abantu mukaga mukwano gwange bakkirira ewa Senkaba oba eri gye batambuliza obugongongo obwato tutwala okusasira eri ab'enganda bakone ab'emikwano so ng'ate abalala bayitirivu nnyo mikwano gyange bo basimatuseo n'ebisago ate ng'abalala ku bo bakyanoonyezebwa mu nnyanja Nalubaale mikwano gyange ebyo bye biri ku saidi eyo nyongera okujjukiza gwe wenna subscriber nti kyokola kyamanyi jangoko eri atanaba kubanga subscribinga mubate balabi balungi mbagala nyote mujangoko mweraba mubere bulungi saba mugende maso no subscribinga ku channel ya fe kuwa mawulira amato mwebale nyo mwebalire ddala.